Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja. Ensulo ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Abatulaba era abatuwuliriza, mbanirizaako ku pulogulaamu yaffe Ensulo ey'enkya. Wenna ali eyo, koona ku munno omugambe nti ky'ekiseera ate bwe tulega ku kigambo kya Mukama waffe nga tunatandika mirimu gyaffe. Buli omu mukoneko muyite omugambe ajje yeeteeketeeke tuyigire wamu. Enkya neya leero ayogera naawe Kizito Rigani, era omusawo omutendeke okuva ku ddwaliro lyaffe erya Adventist Medical Center erisangibwa e Makerere ku ofiisi za Uganda Union. Mukama abawe omukisa nga tutambulira wamu. Mu kiseera kino ngenda kubasaba twewombeeke olw'okusaba. Kitaffe ali mu ggulu, tukwebaza otukoze obulungi obutenkanika bwe tukumye nga tuli balamu. Otutuusizza ku nkya ya leero, otukumye n'otuyisa mu kiro, ate Mukama otuwadde omukisa okujja okulega ku kigambo kyo. Tusaba Omwoyo Omutukuvu akitubikkulire, tukitegeera, tutambulire mu kyo, ng'oteekateeka olwakabaka obugenda okujja. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nkya ya leero, ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba kaweefube w'okunoonya obululu. Kaweefube w'okunoonya obululu. Era nga olunyiriri lwaffe lugenda kuva mu kitabo kya Luka, essuula ey'okuna, olunyiriri olw'abiri n'olw'abiri mu olumu. Kati nno teekateeka Bayibuli yo, tutambulire wamu. Katusooke twegate wamu tuyimbe oluyimba oluli ku nnamba 7, Ffe abaagala Yesu. Let go to him, Lord, in my heart.
Obo butukoze bulungi obuli mu luyimbo olwo fa abaagala Yesu katulage essanyu gwe nnali eyo owulira nga naawe Yesu omwagala ndowooza nti nno kya nsonga okulaga essanyu eri oyo Yesu gw'osuuta era gw'oyagala. Enkya ya leero nga bwe twanjudde omutwe gwaffe gugamba nti kaweefube w'okunoonya obululu. Ali yampuliriza oyinza oba wafuna omukisa naawe ogulabako ebibeera mu mbeera y'okunoonya obululu. Abamu muyinza oba mwalina mubyetabyemu butereevu. Naye enkya ya leero tugenda kwekkaanya embeera efaananako bw'etyo. Olunyiriri lwaffe luli mu kitabo kya Luka essuula ey'okuna olunyiriri olw'abiri tugenda soma n'olw'abiri mu olumu. Era nga lusoma bwe luti, n'abikako ekitabo n'akiddiza omuweereza n'atuula. Abantu bonna abaali mu kkuŋŋaaniro ne bamusimbako amaaso. Olunyiriri olw'abiri mu olumu, n'atanula okubagamba nti, leero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe. Enkya ya leero obubaka bwaffe bugamba nti kaweefube w'okunoonya obululu. Omuwandiisi ono atutottolera ebyali ewuwe bye yalabako n'agage. Atugamba nti oluvannyuma lw'emyaka nga 40 nga bali mu gavumenti eyannakyemalira, waalabikawo ekiseera ate oboolyawo eky'emirembe tibafuna ekiseera ate bwe banaakyusiza gavumenti ng'abantu okusima kwabwe bwe kuli. Atugamba nti mu mwezi ogw'okutaano ennaku z'omwezi nga 23 1977 nti waatandikawo kaweefube w'okunoonya obululu eri abakulembeze bannabyabufuzi abakulira abali mu lukiiko olwa wansiko. Era embeera eno n'ebaawo nti enkiiko ez'enjawulo zaatuula zirabe butyabe bayinza okuwenja obululu. Ng'era munaye embeera eyo w'ogitegeerako, tulina mu ggwanga erya Spain bwe omuwandiisi ebigambo bino byatugamba. Atugamba nti mwalimu okuyimba ennyimba eziwaana abakulembeze, mwalimu okutuuza enkuŋŋaana ez'ebyobufuzi, mwalimu okutuuza ebifo abantu we bawakanira ng'era munaabeera eyo gunda n'atukolera gundi taatukolere. Embeera eyo ey'enjawulo mwalimu okuteeka obulango ku telefayina ez'enjawulo, ku laadiyo ez'enjawulo, ne bakubisa ebipande. Waliwo ebipande ebinene bino bibbillboard kyemmanyi abatambula mu bibuga mutera okubisanga, abayinamu kasente ne bakubisa ebipande ebinene. Weewaawo buli kifo oli we yasobola ng'onyiga akapande yakozesa omukisa ogwo, ebisenge ebyereere ne bateekako obupande. Newankubadde weewaawo gye tuwangaalira eno waliwo otuuka ng'oli agamba nti ku kisenge kino sisusangako akapande, naye era osanga nga waliwo ebaaka waakiri waliwo ebaakanyize olw'ensonga nti omuntu waabwe gwe bakubira kampeyini bamwagala, oba oliawo abamu nti aba yasasuddwa ng'ali ku mulimu. Kale waabaawo ebintu eby'enjawulo, katemba mu by'obufuzi, abantu mu kubaganya ebirowoozo. Era kiseera kya ddaaki ne kituuka, abakulembeze baneeno ne batuuka boogereko eri abantu. Olowooza ki ekyali mu nkuŋŋaana ng'ezo? Weewaawo mubaamu ebisuubizo, nja bakolera kino, ng'ebyo batusuubiza enguudo, masannyalaze, biki, amasomero, okusoma kwa bwereere. Naye omuwandiisi atugamba nti mwalimu ebisuubizo bye babasuubiza, ekimu ku byo ng'okufuna ennyumba ezisoboka ate nga za mutindo. Ne wabaawo okusuubiza okukuuma obutonde bw'ensi, ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu. Kale embeera bw'etyo buli omu yawuliranga nti kyeyandyagadde oba oli awo waliwo munnabyabufuzi akikoonyeeko. Kale buli omu n'afuna wassa essuubi nga naawe ali eyo oba oli awo wettanira okulonda kwe twalina mu ggwanga lyaffe lino, n'ogamba nja sibira ku gundi
olw'ensonga nti yalabisenga ayinza okutumalirawo ebizibu byaffe. Kale n'omuwandiisi ono atutegeeza nti wakati mu kunoonya obululu mu myaka egyo ebisuubizo bye baabasuubiza byali biwerako nga n'ekimu ku kyo obaolyawo naawe ali eyo akuliridde mu myaka naawe kyandikusanyudde n'ogamba n'agenda n'ono. Baabasuubiza nti abakozi ba gavumenti mu biseera byabwe eby'okuwummula oba abakozi abali mu biseera eby'okuwummula nti akasente kaabwe tekajja kuggibwako musolo. Naawe kyandikusanyudde okulaba nti akasente ko kafuna bulambalamba nga gavumenti empya ezze mu buyinza tete kyabajjako musolo. Ensangi zino omusolo gwe gukutte wansi ne waggulu. Kakati kuba mwaka fananyi ng'akusaba akalulu agame wompa akalulu omusolo ku bintu bino wammanga gugenda bba guweddewo. N'olw'ensonga eyo buli omu yafuna gwe yeekwatako naye kyaddaaki ekiseera ne kituuka abakulembeze okutuukiriza bye baasuubiza. Naye munnaaye ate ekyewuunyisa nti ekiseera ekituufu bwe kyatuuka mu mazima enkyukakyuka weewaawo tegayinza amazima tegayinza kwekweka eri ebyo bye baasuubiza. Kale abantu batugenda ne baba disappointed olw'embeera ezifaananako bwe zityo. Kati enkya ya leero lwaki tuli ku mbeera bw'etyo? Mu biseera ebyo nga bwe tusoma ebyawandiikibwa omuntu omu era Mukama waffe Yesu Kristo yatandika omulimu ku nsi kuno, omulimu gwe yatandika ng'ensi etondebwa, era weewaawo n'ajja ku kyalo gye yakulire Nazareth n'ayimirira n'atanula okusoma ebigambo bino bye muwulidde. Ebigambo bino bye yasoma omuzingo guno osoma ekitabo kya Isaaya essuula ya 21 mugendo bisanga nti ebisuubizo bye yabawa n'abagamba nti bituukiridde mu matu gammwe nga ye mubiwulidde. Kale mu mbeera efaananako bw'etyo Yesu Kristo teyakubisa bipande, teyagenda ku terefayina, teyatuuza nkiiko, tayina be yasasula babeere ba kampeyini maneja, wabula yettanira nnyo ebyawandiikibwa. Yabikula byawandiikibwa n'abakakasa kye kyabeera ekipande kye, yabeera terefayina ye, yabeera referensi ye kw'abagamba nti bannabbi baayogera ebigambo bino wammanga era mu kiseera kyammwe kino bituukiridde. Kale mu ngeri efaananako bw'etyo tuyina ebisuubizo, tuyina ekisuubizo mu maaso gaffe nti ekiseera kigenda tuuka oyo eyatusaba tukirize ye asobola otutuusa ku bisuubizo ebyo bye yatuwa. Kuba ku bisuubizo byatuwa atulaga nti kuno okufa tekulibaayo, amaziga gajja kuba gakomye. Nsaba otambule nange tusome ebigambo ebyo mu kitabo kya Revelations, ekitabo kya ekyakubikkulirwa essuula ya 21. Essuula ya 21 w'osoma olunyiriri olw'okuna waliwo ebigambo ebigamba nti naye alisangula buli zziga mu maaso gaabwe era okufa tekulibaawo nate, so tewaabengawo nate nnaku newankubadde okukaaba newankubadde okulumwa, ebyolubereberye biweddewo. Owulira ebigambo ng'ebyo mutuufu naye wandyagadde olabe ng'ova mu mbeera ey'okulaba ennaku, embeera ey'okukaaba, embeera ey'endwadde, embeera ey'okukola weewaawo n'otuuyana n'ate n'otafunamu, embeera ey'okukola n'oba ng'afunye ate ne wabaayo abalinze bakuteege bakuggyeko ebyo by'ofunye. Amaziga abantu bakaaba buli lukya. Kyemmanyi tuyinza obba tuli ku nsulo ey'enkya olunaku luno olwaleero naye nga waliwo ayeeraliikiridde obaolyawo obubaka buno ebukusanze ate muyina embeera obaolyawo etasanyusa. Naye ebigambo omukulembeze waffe byatugambye nti amaziga tegajja kubaayo, okukaaba kuliba kukomye, okufa kujja bbanga tekuliiyo nate. Ebigambo ebyo nsuubira nti naawe
bigenda kuzzaamu essanyu. Atugamba mu ayongerayo maaso n'asoma ebigambo bino wammanga. Nsaba mutambule nange ku lunyiriri, tambula nange mu wewaawo mu lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana. Onyiriri olw'ekkumi n'omunaana n'agamba nti nno, n'okuzimbibwa kwa bbugwe waakyo kwa yasepi n'ekibuga kya zaabu ennungi ng'endabirwamu ennungi. Weewaawo ebisuubizo ebituweebwa wano bitulaga nti ekibuga ekyo ekisuubiziddwa gye tuli. Weewaawo ani yali alabye ku yasepi? Ani yali alabye ku bisuubizibwa ebiri wano? Atugamba nti nno, omusana tegujja kwetaagibwa kubanga Yesu ye musana gwakyo. Enzigi zaakyo tezijja kuggalwa, tejja bba kweraliikirira nti ate abazigu banaatuyingirira. Bannaayo eriyo omuti gw'obulamu, tejja kubaayo kufa. Ebigambo bino bw'obisoma mu ssuula eno ey'abirimu emu, ogenda kusanga ebigambo ebiwooma obulungi. Ng'era agamba nti ekibuga mu lunyiriro olunyiriro lw'abirimu esatu, nti ekibuga tekyetaaga musana newankubadde omwezi, kubanga ekitiibwa kya Katonda kimulisaayo. Kale owooluganda, naawe nsuubira nti wandyagadde ebisuubizo bino eno singa biba bituukiriziddwa okubeera naawe ekitundu ku bantu abagenda okwesiima eri omukulembeze waffe byatusuubizza. Ekyatuukawo kiri nti eggulu lyatuweereza ekirabo ekikyasinzeeyo obukulu, era nga ye Yesu Kristo Mukama waffe. Mukama waffe yasoma ebigambo ebyo nga bikwata ku ye mwennyini nga bannabbi we baabyogera, n'annyonnyola ebigambo mu matu gaawuliriza. Era we yabyogera bw'ati, abaali balina emigugu ku mitima gyabwe baawulira nga gikakanyiziddwa, abaali bawulira nga abasibe baafuna essuubi nti wagenda kubaayo ekiseera we bagenda okuwona okubonaabona kwe bayitamu bulijjo, abaali bali abazibe essuubi liri nti nno abazibe bajja kuzibuka basobole okulaba, eri abo bakiggala bajja kuba nga bawulira, eri ensi yonna omusana gwali guzze. Mu ngeri efaananako bw'etyo baalengezebwa ekyo ekitalabika n'amaaso, wabula olw'okukkiriza ne balaba ekyo ekitalabwako. Ng'era Musa bw'ataatuuka mu nsi ensuubizo ya Kanani naye n'agiraba olw'okukkiriza. Ebisuubizo ebyo nsuubira nti naawe w'oba obisoma, okuddamu kwo eri Kristo kwa kumuwa kalulu ko. Owooluganda, enkya ya leero kukubiriza nti mu lunaku luno ng'ebyawandiikibwa bino bisomeddwa mu matuugo, tegeera nti okuyitibwa kuno eno omukisa gw'olina gwa kulonda butuufu. Weewaawo newankubadde omuwandiisi yatulaze nti bana b'abafuzi baali banjawulo era baasuubiza ebintu eby'enjawulo, buli omu akalulu ke yakateeka w'alaba valyu. Gwe bw'olaba valyu, oba olaba ng'ebiri ku nsi eno naawe ng'obikooye muli, akalulu ko kateeka watuufu. Enkya ya leero obaka buno eno kabutambule naawe, ogambe ku by'enkola bino eno byolesa akalulu w'enkatadde. Ate w'otadde munnaayo akaluluko nga wafunye munnabyabufuzi gw'oyagadde obulungi, biseera bitono nnyo oyinza okugamba nti ngenda kyesirikira n'akiragira wali ku ballot paper. Ogenda kwesanga nga gwe n'ab'enju yo bagambye bannaaye tugenda kuwagira gundi, era ogenda okwesanga nti mu nju eyo ayogera ku munnabyabufuzi omulala agenda kwesanga nga awalaniddwa. N'olw'ensonga eyo nange mbakubiriza enkya ya leero, katutunde bizinensi ya Katonda, abantu tubategeeze ku oyo gwe basaanidde okuwa akalulu kaabwe, kubanga oyo ebisuubizo bye tukakasiza ddala nti nno abituukiriza. Bali bannabyabufuzi weewaawo baasuubiza bingi, abaaweebwa obululu ne bajja mu buyinza, abantu baakubwa enkyukwe ng'ebyasuubiziddwa tebasobodde kubituukako. Oboolyawo abamu ne bejjusa naye nga twandisigadde eri gye twamanyirira. Naye ono waffe atusaba omukubira akalulu tulabyeko okuyita mu mirembe nga byasuubiza abikola atya abituukiriza.
Kale owooluganda titusubire gulu erijja n'ensi empya bwayogera mu kitabo kya Isaaya Isaaya essuula ey'enkaaga mu omukaaga olunyi lwabiri mu ebbiri agamba nti kubanga eggulu erijja n'ensi empya byendikola bwe birisigala mu maaso gange bwayogera Mukama bwe bityo bwe lisigala ezadde lyammwe n'erinnya lyammwe. N'ayogera ebigambo bino mu lunyiriro oluddako olwabiri mu essatu nti awo lulituuka okuva ku mwezi okutuusa ku mwezi n'okuva ku ssabbiiti okutuusa ku ssabbiiti bonna abalina omubiri banajjanga okusinza mu maaso gange bw'ayogera Mukama. Bana owooluganda nange era nnyongera okukkaatiriza nti akalulu ko kateeka watuufu. Ekiseera ekyo kituuke nga mu butuufu tetukyayina na budde bulowooza ku maziga ge twakaaba. Kubanga atugambye mu kubikkulirwa abiri mu emu olunyo lw'okuna nti alisangula amaziga gonna. Teriba kufa, teriba kukaaba. Tetulyetaaga musana kubanga ono ye musana gwakyo. Ebyo tubikkiriza kubanga byazza asuubiza zenga abituukiriza. Era naawe kikkirize nti ebisuubizo bino biriwo ku lulwo. Omuwandiisi waffe ayongera n'atukowoola n'atugamba nti waliwo okukkiriza nti entebe Kristo gy'atuddeko ng'omuwanguzi weewaawo ye mukulembeze asaanidde kubanga oyo yawangula ensi. Ebizibu bino byonna bye tuyitamu yabiyitamu n'okusinga bw'oyinza okukifumiitirizaako. Kale owooluganda oyinza obbeeyo ng'erina ebikunyigiriza bingi n'ate bw'ofumiitiriza ku ssanyu eriri ku nkomekero ya byonna ng'owangudde toyinza bigerageranya na kubonaabona okweyiseemu mu nsi muno. Kubanga bw'atugamba mu lunyiriri olw'omusanvu mu ssuula ya 21 ekitabo kya kubikkulirwa nti oyo awangula ajja kusikira byonna. Beera omu ku basika ab'ebyobugagga ebitaggwaawo. Kale enkya ya leero obubaka obuli gy'oli tambula leero buli Katonda gw'aleeta mu maaso g'omugambe ti akalulu ko kateeka watuufu. Yesu atukowoola gw'okuddamu ko gy'ali kuli nti weewaawo nzikiriza obulamu bwange mbukuwadde obufuge kubanga ye byasuubiza abituukiriza. Oyo gw'oba olonda afuge obulamu bwo tajja kukulyamu lukwe. Mukama akuwa omukisa. Mukama akuwa omukisa owooluganda. Kankusabe tuwe onegateko tuweyo okusaba. Omutukuvu Mukama Katonda tudde mbutaligwawo. Otukoze bulungi n'enkya ya leero ate bw'otuwadde omukisa okuyiga ku kigambo kyo. Tusaba taata bulijjo amazima getuyiga mu kigambo kyo gannyikize emitima gyaffe. Bulijjo Mukama ate tugagabaneko n'abalala. Tusaba omwoyo omutukuvu Mukama omutuwe oyo anaatulungamya mu byonna. Anaatujjukizanga bulijjo ebisuubizo bye tutambule nabyo. Ate Mukama era ajja tusobozesa okubigabanako n'abalala. Ffenna otusange Mukama nga tukulindiridde lw'olikomyawo obwakabaka bwo. Tusaba olunaku lwaleero otukulembere eri abakeera genda okukola ku masomero. Mukama buli ssekinnoomu alina enteekateeka gy'aleese mu maaso g'enkya ya leero. Nsaba Mukama erabe omukisa era otambule naffe. Mukama Katonda w'ekisa ekingi ekisinga kya byonna otuteeketeeke olw'obwakabaka bwo obugenda okujja. Kubanga tusabye okuyita mu linnya egganze lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina.
Eroyo nawa abalala okubeera ababuulizi, n'abalala abalunda, n'abayigiriza. Olw'okutuukiriza abatukuvu, olw'omulimu ogw'okuweereza, olw'okuzimba omubiri gwa Kristo. Mu buufu obwo, ekkanisa y'ensi yonna eya Seventh Adventist Church yateekawo okuyiga Bible okw'abakulu, The Quarterly Adult Sabbath School Lesson, n'ekigendererwa eky'okkula n'okutuukirira mu kukkiriza. Kuzibwa kw'obulamu mu linnya lya Yesu tekitegeeza nti olwo buli kye twogeddeko kigenda kukolebwa mu budde bwaffe, mu ngeri yaffe ne mu ndowooza yaffe. Knowledge Lesson Week eno ekuyigiriza enjiri ey'emirembe n'emirembe ey'obulokozi. Etteeka lya Katonda litajulukuka, ngamba amateeka 10. Okuviira ddala munda. Bw'oba oli mulungi. Oli muntu mulungi. N'ebikolwa ku muluka bikoleki? Biba automatic. Biba automatic. Kubanga obikola mu kwaga. Obikola mu kusanyuka. Obikola mu kusanyuka. Yogera ku biseera eby'enkomerero. Okutuukirira mu mpisa ez'okutya Katonda. Naye ate nga n'omwoyo ansika nkole bwenti. Yes. Kati n'ensiŋŋaana nga ndi awo wakati naye ng'ate amaanyi ag'omubiri mangi nnyo gampala awala okukola ekyo kubanga ekyo kye njagala. Nga bwe twetegekera okujja kwa Yesu Kristo okusembedde. N'olwekyo we tuli weewali omugguukiriro ogwa boundary egenda okusunsula asala n'atakola ki. N'olwekyo wekubanga obadde weebasi gy'ekiseera ozuukuke. Mu lesson week eno nkuleetera abasumba baffe ab'enjawulo, abakadde b'amakanisa, ababuulizi b'enjiri, gattako abavubuka envuumuulo. Lesson week eno ssabbiiti paka ssaasatu ez'akawungeezi, natwaniza ssabbiiti ku 3BN Uganda, Avendo Productions ku YouTube, nange Yonasani Matovu Munnagomba. Okuyimba kukkakkanya ebirowoozo. Okuyimba kuteeka omwoyo gwo mu mbeera ey'okusinza Katonda. Okuyimba lutindo mwe tuyitira okukoowoola Mukama awamu n'okumwebaza. Ennyimba ez'amaloboozi okuva mu bayimbi ab'enjawulo n'ebivuga